okutegeera ku lunnya eno we biyiika bajje bakivube bevuvu naye ekintu kyeno nga tekiyiika omwana oyo ayina omukwano amulungi wange thank you so much tinakulabako naye ayina ebbuba ayina ebbuba kyoba omanya kati essaawa eno ffe tubonaabona tubonaabona lwaki mwana ayinza okulinda ekintu kya ati sikiyiike nga kiyiika akiyooli continue atake continue ayikontiwa ati omanyi mwagala nnyo ebyekisiru mwagala nnyo ebye kontiwa ati yani onanandi obubi naye ampeereza meseji nti tokikola kankolayo kamukokka okijjukira bulungi abaana bali kuno batukuba okutufiirako after bino byemutagaliyatagalira mu bubox notagala ate ne comment zo mbadde nganziraba ng'ogamba kabebi kange simanya kaani nganziraba pinsing your comments munnange kudifendinga kakaziko beeraawo tegeera baana beddubayo omwana oyo ayina omukwano mumuwe ku mukwano lwaki mwagala